Sanki ezigenda zitandika okunoonya kati ebyekusifu batandise okukweka ntegezeddwako nti tegeeza bafood soldiers bonna abannopuwepo na people power nti waliwo engeri empya gye batandise obayingiramu yewa njero tegeeza mwenna abavubuka abavubuka abawala n'abobulenzi abali mu ghetto nga mwagala enkyukakyuka Muhoozi project eri mu kutambula okwetoola eggwanga lyonna essaawa zino eriko MK naye nga yava mu kkala eya kyenvu nebagiza mukala enjeru kino kitegeeza kitya abasiraamu njala koza satamu ne munansonyi okusokera njala kwetondera abasiraamu okukozesa ebigambo bino nga ate mayimuli ko bangi nnyo njala gikosa mukozesa just kubalaga enjawulo mbi kintu kyo embizi esigala mbizi ne bwogijjako ekigodo n'ogiwatako ekigodo nolekako beef enyama eri esigala mbizi Simanya yita MOK. Nebo ono uchusa kala za chita uve mwyero demu white. Ngotambuza MOK project. Usigali uli mbizi. Chiyakugambi nti. Mbizi nebo ya kechi godo. Noleka kenyamirie emuf. Jiba yita beef. Elaba yita chi. Esigali nyama ya mbizi. Katigono utambuza MOK. Muve mwyero demu white. Nga utambuza project yapo. It won't work out. Mokola diversion. And this is the fact. Mchituwale mchijia kuunze. Yose. Tiba habulu alutaba isiwa mutabani wakalekezi nsele tamiza zide nsangabe isiwe gwe manye. Kunotes eziri ku international level eziri ezimuliko ngaba muagara. Mufuwa mula munga avude buyinza. Tasura kukiriza ko handling of power kumutabani wete is impossible. That's why right now they are promoting him to come back. Chesimenti anatuka yo. Eno yo na bachi kwa Muhoozi. Yagamba previously ntayagala kwesimba okuba president era tachagala nga kayagala sigala maji eyo video jeri right now avudinaga nti ayagala kwesimba okuba president achikola kubeera relevant mauli ne kwata mauli kujjawo bantu ibalowooza ku kintu kigenda maso mu Uganda nkiddamu Muhoozi Kainerugaba ennaku zinafuse diversion ku media ngenda basa mwenda benchuka kyomudda mu kushalinga bintu bya mwami ono yagamba tagenda kwesimba otayagala wa president era sigala maji na hii kati bamukozesa kubanga history aga mumsebe tasura kwasa buyinza muntu yenna alina busigala kuba okufira buyinza era nafe kyo tutagetinga yige twagala ofuna ona atambule gwanga nabwa kuba campaign he is nothing tasura muwa buyinza wano bachimaiti ya yika windows 2 tali favorite 3 abantu bamwagala so kino kibajja kote embizi ne bojija ke kigodo esigala bajita mbizi okujja ke bifo bimbi mbizi bajituma amanya ntino bacon oba pork ribs oba chi yo bituma amanya ne sigala mbizi kati gone wono otambula ngovudde mu yero ya kitawo je mwatani kuba chavunda mutekeo chairman tibigenda kola embo sigala mbwa nebo gisange iranda nte chuka so mu kitegere bulungi njo buli alina magezi mu kitegere nti ekyo tikigenda kola kati ntadi se wait ekyo kinjagado bategeza before nga sina lambula nsongena Bale baategede ntufuna information era twa bategera buli kimu kati mumpudize mwenna bulungi nnyo abali ku ground Eno project etambula bagikozesanga diversion to attract media whenever there is a serious problem in Uganda. We are in economic crisis. People have been killed. People have been kidnapped. But right now, Muhoozi is moving across the world, the country, seeking for sympathy and seeking for votes, but which is not in their plan because they are planning themselves to come back. What is their main agenda? Information yino mwenna bana Uganda bila ba foot soldiers abali mu ghetto mujukira nti tasoka bali baloza nti chagulanyi balasta bokaba mwagala ne basindika kaduwannema obo mudara gwinyama omutemi wo mudara omutemi wenyama buchaman agenda afuke ghetto president ekigana bagenzo kulanga abana basinga okambwe bana ba ghetto kibakoze chichiro njala kutegeza public nti Muhoozi project yali kurutinze battalion namba ya Rastafarians nga bali mu SFC bana ba Rastafarians batambulira ku Muhoozi project era basindikiddwa mu kintu kyonde kya ghetto nga bano bagenda kuba batandika okusportinga
n'okuwamba n'okutulugunya abaana mwenna naye ng'ekikulu kya byonna baagala kutandika ku sportinga ani ali mu ghetto nkiddamu. Muhoozi Project erimu battalion nambi yaba SFC naye nga Rastafarians baina dreadlocks bambala nga Rasta banywa enjaga bakola buli kimu era basindikiddwa mu ghetto zonna eziri mu Kampala Mukono wa Kiso. Naye nga fun enough nga ne ku kitebe kya nupu ekamoca naye kamoca wennyini babasindikawo dda we bali ne ku firebase mwegendereze nnyo abantu abajjawo nga balaasi nga temumanje bavudde eyemu ku gurupu yaba SFC eyasindikiddwa bano nno emirimu gye bakola gisinga obungi abamu beyita bayimbi abalala beyita ba comedians era nga batambula nkiddamu abamu beyita bayimbi abalala beyita ba comedians abala bo bagamba nti Rastafarians batambuza njiri ya ja oba gye bayita ya Katonda so mwenda mutegeezebwe nti abantu bano bonna abatte befula nti Rastafarians abazze mu ghetto nga tembategeera bonna basinga obungi bali kulutinga battalion namba ya SFC naye nga ya Rastafarians abasindikiddwa mu ghetto zonna ne message ginataddeyo ku mutimbagano ebalaga abantu abateseteso okubantu abateseteso okubera bitundu bimagere abapangisizo na mayumba bangi nyine bitundu bingi nyo okumanda bagenda kama flagginga mu ngeri yeyo so mutegere nti be bantu bembe bantu benyiri betutegeza mutegere bulungi nyo.